Mugecho chalero Buganda Esimbye Nakakongo government si yakendeza misoro Abasiramu yidi Bagililidde mu Dukadduka. Abasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald mwenda mutebi okubira lagidde abantu bokkola ekisoboka kyonna nga kwe batadde n'okuwanjagira Munyazi Mungu Allah ataase Buganda bannakigwanyiza abeesomye okubba emmaali ya Buganda n'okusingira ddala ettaka. Olwalira Abaisiramu okwetoola ensi yonna basibye mbikujjuko ebyokuza Eid el-Fitri nga beebaza omutonzi okubayisa mwezi ogw'ekisiibo. Obaka bwannyini nsi bwasibiridde abaana Adamu mu kukuza Eid el-Fitri busomeddwa omumyuka asooka wa Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Alhaji Dr. Twaha Kawase Kigongo mu kusala Eid kasozi ekibuli. Tuyozaayoza abantu ba Allah bonna olw'okumalako omwezi omutukuvu ogwa Ramadhan muyogeyoge era mwebale okusiiba. Mutuukirizeemu ku mpagi enkulu mu Buisiraamu, nkoleramu ebirungi bingi eri abantu naddala abanaku. Ekyo nno Allah akisiima nnyo, so nga n'abantu baffe bangi baganyurwa mu bikolwa byammwe ebyo ebyekisa. Kukakasa nti Allah awulidde sala zammwe era nga muzo mubaddemu okusabira ensi yaffe n'eggwanga lyaffe okutuyisa mu mbeera erimu okusoomoozebwa mu byenfuna, ebyobulamu n'eddembe ly'obuntu. Mweyongera okusaba Allah atutaase ku bantu ababi, tuyite ffenna kugezesebwa kwe tulimu tusobole okutaasa emmaali yaffe n'ettaka lyaffe okuva ku abo abeesibiridde okutunyaga. Tubaagaliza okuyita obulungi mu Eid el-Fitri. Allah abakume. Nasako mukono Ronald Muwenda Mutebi owokubiri Kabaka. Oweekitiibwa Twaha Kawase era kinoganyiza nti obwakaka bwa Buganda si bwa kwemutyamutya n'akamu kokka ku ky'amateeka g'emmwanyi gavumenti yeeteekateeka okuleeta agatalina kalungi konna eri abantu ba Buganda. Kwebaza bannaddiini bonna okuvaayo n'eddoboozi eryawamu nga ffenna tutegeeza gavumenti yaffe ennungi nti yeekube mu kifuba ku ndagaano gye yakola ey'emmwanyi nti weewaawo kiyinza okuba nti kizibu nnyo gisazaamu kuba twatugamba kizibu nnyo w'ogisalizaamu woyera musigansimbi obusente obuwanana naye tugamba nti endagaano eyo etereezebwe kubanga abantu baffe wano mu Buganda kyekyokka kye balina ekyettunzi ng'ekirime. Sikiwa nti oyinza okugenda ekkalamojja n'okola endagaano ku nte nti ekkalamojja eno ente zonna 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 tezikwatibweko okujjako nga omuntu omu yekka yazikutteko. Naffe wano tugamba nti mu Buganda wano kirungi bw'obanga onookwata ku kintu ekikosa abantu bonna naddala emmwanyi ezivaamu ensimbi twandyebuuziddwako tetukkaanya kibeere kitya. Awo nno abantu ba Ssaabasajja Kabaka tubagamba mutemuggwamu maanyi, guno muyaga buyaga gugenda kuyita. Tuddayo eka n'okuba akasimu n'obagamba bange byatabuse mwanyi muziteme gwe simba mwanyi yo osirike. Jaja w'Obusiraamu Omulangira Alhaji Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu akinoganyiza nti obukulembeze bw'Obusiraamu kasozi ekibuli bwetegefu okwegatta okukolera awamu, kyokka nti ensonga ezaavaako Obusiraamu okusasika ziteekeddwa okusooka okugonjoolwa so si bantu kinnoomu okweyagaliza. Mwenna mumanyi nti obukulembeze mu Uganda tebuli wa mukulembeze omu, ekyo si kipya. Era mumanyi nti waliwo ensonga ezaatuleetera okubanga twawukana, n'ensonga ezo tetujja zitereereza n'abakigwanyizi na bulimba netu tulina kutunuulira ddala nsonga zaava kuki tuzitereeza tutya tusobole okugenda mu maaso. Waliwo ababuli otulo nti Abasiraamu tebali wansi wa bukulembeze bumu, ekyo simanyi lwaki kibatawaanya nnyo. Nga Omuzungu bwaga nti ebibi ebibi tebikola kituufu kimu, tewaliyo ddiini gye mmanyi en'obukulembeze nga bonna abantu bali wamu. Bonna otunuulira mikwano gyange Abakatoliki, bonna abakkiriza mu Yezu oba Yesu Kristu, waliwo Abakatoliki, waliwo aba Church of Uganda, Church of England, Orthodox, Pentecostal, Seventh-day Adventist, naye bonna bakkiriza mu Yesu oba Yesu Kristo. Naye amaanyi batera nnyo gateeka ku Basiraamu nti tebali bumu, naye nabali tebali bumu naye basobola okutegeeragana, naffe tusobola okuba nga tutegeeragana. Naye nga njagala okuwa okutegeeza abatuuliza bonna nti abakkiriza mu bukulembeze wa Supreme Mufti akulembera Abasiraamu ba Uganda ng'asinziira Kibuli, tuli beetegefu nnyo
okuba mu ngeri yonna ey'okwogera ku nsonga ezatwawula tuzitereeza tutya mu ngeri ey'obwesimbu n'amazima omutaliimu bannakigwanyizi omutaliimu kwekulubeesa. Mu ngeri emu omulangira Nakibinge yakoodo gavumenti ekozesa obwangu okukendeeza ku miwendo gy'ebintu egyekanamye ennyo n'agiwabula esale ku misolo egibinikibwa ku bintu era ekendeeze ku bintu ebitazimba ggwanga lino. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi abudde gavumenti okomye okukola ebintu ebigiswaza naddala amateeka ageeruubirira okuleeta ku mwanyi naye ewuunya nti eddira etya omuntu omu gwe yakwasa eddwaliro ly'e Lubowa ate neyagala y'abaddukanye mwanyi. Tufuna okwennyamira olw'ebyo ebitambula mu nsi naddala endagaano ezaakolebwa ku kigambo ky'ettunzi eri mwanyi ya Uganda. Kya mukisa mubi okubeera nti omuntu agenze mu kibira n'abeera nga yasennye enku n'abeera nga enku z'asennyeza tannasobola okubeera nga azeetikka ate n'agamba nti bannyongereko ekinywa ekirala. Olw'ekyo oyakwasibwa obuvunaanyizibwa okubeera nga azimba eddwaliro e Lubowa tannaba kubeera nga akola bulungi ate twalyagadde abeere nga ateekebwako omulimu omunene ogw'eggwanga lya Uganda. Tusuubira nti tuyinza okuba nga abatambula abagenda mu maaso nindaba nga abadde emabega. Olw'ensonga nti twalina cooperative, twalina coffee marketing board, ebbanga ebintu ebyabeererawo obuguzi bw'emmwanyi linasobola ku mwanyi kase ne musuubulako naye nga nvuga buvuga emmoloka ne ntwala mu coffee marketing board ne ntwala ewa Nakana ne ntwala ewa Nsamba nga tulina buzibu bwonna bwe tusaba embeera yetululwemu. Akulembeddemu okusala n'okusoma kutubba ekibuli Sheikh Yasinti we waakubiriza abaana Adamu okwongera okulembeza empisa nga babadde mu kisiibo. Okusala Eid el Fitri mu muzikiti ekibuli kwetabiddwako omubaka wa Amerika mu Uganda Natalie E. Brown, omumyuka w'omukubiriza w'ekikolwa Buganda oweekitiibwa Ahmed Rasa, oweekitiibwa Hamis Kakomo, oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo, omuloodi meeya wa Kampala Salon Erias Lukwago n'abebitiibwa balala bangi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutuusibwako nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority. Saako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawembazo obuwomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwo edekende. Obwannannyini ku ttaka ku kyapa ky'ettaka busobola okuggyibwako nga munnamateeka Joseph Ndawula bw'annyonnyola. Obwannannyini busobola okumuggyibwako mu mateeka n'asazibwamu ku kyapa ekyo singa kizuulibwa nti kuwandiisibwakwe ku kyapa ekyo kyalimu obukujjukujju. Niche tuina okwetegereza nti obukujjukujju obwo buteekebwa okuba nga yawandiisibwa ku kyapa ekyo yabwenyigiramu oba yali abumanyiiko. Neri waba yali tabumanyiiko naye ate nga okusinziira ku mbeera ezaaliwo mu ekyapa ekyo nga kikyakyusibwamu yandibadde ateekeddwa okuba nga abumanyaako. Eyo naye eyinza okuba ensonga esobola okusazisaamu obwannannyini bwe. Gavumenti ya Uganda ezzeemu okukikkaatiriza nti sinneetegefu kendeeza ku misolo ku bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ebigula obusange ensangi zino newankubadde amaloboozi g'abantu gayitiridde nga bannayuganda bawanjaga. Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja anoganyiza ensonga eyo abadde yeetabye mu kusala Eid el Fitri Kasozi Kampala Mukadde era bannayuganda abawadde gaabuwa nti banyiikiririko ekkiriza katonako ke balina okusobola okuyita mu mbeera eno eriwo gy'ayise nti yaakaseera buseera. Nabbanja ategeeza Abasiramu nti ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo nga sabbuuni, butta, amafuta n'ebirala tebiri nnyo mu Uganda mokka wabula ensi yonna. Ono n'asuubiza bannayuganda nti gavumenti si yaakwongeza musolo ku bintu mu mwaka gw'ebyensimbi omujja. Tusabanga bwe tubadde mu kisi bwe tuba tubeera olwaleero n'enkya na lundi era tovulaba tebintu byo tebiri nnyo mu Uganda yokka nga gavumenti ekisooka mu bajeti eno ey'omwaka gw'ebyensimbi guno bwe tuddako etwongeza musolo nga bwe twabadde bwe tugenda okubeera. Kituyamba abantu baffe okulaba nga bayita mu mbeera naye tumanyi ti ebintu ebirala bya kiseera tulowoozesa okusala ku musolo saawa zino
na baje sekusumi yukura na hili kusama wana Uganda mbunaje umuzungu agama tulimeni fuku kwe president kuma akasera kata kukalitemu mugezeko kukeke na banjo kwanu kulabu wati chivude kumufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubaji okusaba government ebeko chekolele beji ebintu eparu senyo Mufti Mubaji era yikokodde nnyo abakungu ba government abamuntu balemesa abaisiramu okwegatta olw'ensonga ezaabwe ng'abantu awatali ekyo bandibadde baddawodda nga bali omuntu omu twebazisa gavumenti obw'eddembe ly'okusinza naye emirimu gyonna tebakoze era nkuliza abasiramu okwegatta gavumenti namba 2 kwekwegatta kw'obusiramu waitona okwegatta kw'obusiramu kuno abantu bali kuyiringa okubeera kintu naye waitonerebo ekiyiko ekyokunyisa kwe kubeera nti ate mu gavumenti bwe muli ate abawulire njawukana ensonga ey'okubiri eri abantu ba bulijjo waitonerebo abantu babonaabonaako mu byalo abantu bamwe peasants bundi takyagulika omunnyo biki gavumenti lwaki tejjaako musolo omutwe obutono abantu bamwe babeera bulungi Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Abasiramu gakutuusibwako Modernity amajana agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla olwaleero wanyedde ku kacayi akawoomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna Modernity Emikisa gya kilabu ya Police FC gy'obutasalwako mu ligi ya binywera Uganda Premier League sizoni eno gyongedde okweveera bw'eremaganye ne Villa Jogo Salongo gole nga tewali alabika timba ka munne Mpira guno okuzanyidwa mu kisaawe Lugogo era polisi esigadde yeekuumidde mu kifo kya 18 n'obubonero 25 okuva mipiira 27. Kino kitegeeza nti polisi eri mu bifo 3 ebisembera wansi okusalibwa ku nkomerero ya sizoni eno mu kiseera ng'esigazza emipiira 3 gyokka. Wabula ne Villa ebyayo tebinnaterera kubeera mu kifo kya 11 n'obubonero 29 okuva mipiira 27 ng'eri waggulu w'obutasalwako obubonero buna bwokka. Mpira omulala okuzanyiddwa Busoga United yekubye Wakiso Giants 2-1 Jinja era walituukidde leero nga Vipers yalangirirwa dda ku bwannantameggwa bwa sizoni eno yadde ng'ekyabuzaayo emipiira ena. Ate empaka za Premier League ebungereza ziddamu okuzanyibwa ekiro kino n'omupiira gumu ku ssaawa 4 nga Manchester United egenda kubulonda ne Brentford mu kisaawe kya Old Trafford. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709-99-337. Abaddu ba Allah mu Ethiopia olwaleero Idi El Fitri bagiriridde mu Dukadduka ab'ebyokwerinda mu kibuga ekikulu Addis Ababa bakubyemu omukka ogubalagala mu kaseera mu kusaala okw'okufundikira omwezi omutukuvu gwa Ramadan. Kumine kumisa Abaisiramu bakedde kungana mu kisaawe kikulu mu kibuga Addis Ababa okwebaza omutonzi okubayisa mu kisiibo wabula ebweru poliisi ebadde ezinzeeko era ekiseera kituuse abanadamu ne bagumuka ne bafunyewo ensonga ebajje mu mbeera ekidiridde abadde kwatakwata era tiyagasi n'avaayo. Abaisiramu babunye emiwapo nga buli omu adduka ekibabu era bamaama bamubalabiddwako nga banoonya abaana baabwe. Polisi erumiriza nti mbakiriza abo mbaddemu abantu abakyamu batonotono abavuddeko akagumu kaako era biweza okubayiga ebakwate. Dukadduka onazzeewo mu kiseera ekizibu nga wasibuseewo obutakkanya wakati w'abaisiramu n'abagoberezi ba Kristu mu bitundu ebimu ebyeggwangaeryo era wiiki ewedde waliwo abaisiramu 20 abattiddwa mu kulwanagana bwe babadde bagi ku mikolo egy'okuziika munnaabwe. Embeera yeeyongedde okusajjuka abaisiramu bwe babesasuzza ne bookya kereziya 3 mu bitundu eby'obukiikaddyo bwa Ethiopia. Banaffe agessaawa zino kangamalirize mbufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri alagidde abantu bokkola ekisoboka kyonna nga kwe batadde n'okuwanjagira Munyazi Mungu ataase Buganda bannakigwanyiza abeesomye okubba emmaali ya Buganda n'okusingira ddala ettaka. Gavumenti ya Uganda ekikkaatiriza nti sinneetegefu kukendeeza misolo ku bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo newankubadde abantu bawanjaga olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Abaddu ba Allah mu Ethiopia yidi bagiriridde mu Dukadduka ab'ebyokwerinda mu kibuga ekikulu Addis Ababa babakubyemu omukka ogubalagala mu kusaala okw'okufundikira omwezi omutukuvu gwa Ramadan. Banaffe ge mawulire ekiro kya leero agundegunde maasomooji.